ggomba abatuuze mu byalo by'omuluka ogweka ku bansiri mu ggomboola yeekabula soke mu disitulikiti ey'eggomba abassa omuvubuka ow'emyaka 2ean agambibwa okuduumira ekibinja bavubuka ababadde basuzu abatuuze kutebuke omusasu wa waffe patrick serugo yaabirina omuvubuka um, ategeseeko limu kwizera we ow'emyaka 25 g'ono mutabani w'omutuuze kirenga oweka kubansiri mu mu ggombattd patrick serugo tunaayongera okumukuwa mu ssazabuddu abatuuze mu kabuga k'ekigangazi mu ttowuni kanse ey'ekigangazzi bukoma nsimbi baguddemu entiisa bwe basanze omulambo gw'omusajja mu kabuga ako nga guli mu kitaba ky'omusaayi mu balaka sebuufu juniya ali bukoma nsimbi wadde nga ttiddwa tasoose kutegeerekeka kuba abadde abikkiddwa ekijaketi ku mutwe ne polisi olutuuse n'emubikkula abatuuze bamutegedde nti mutuuze munnaabwe valisito jjumba ng'abadde mutuuze ku kyalo kayunga mu tawuni kanso y'ekigangazi okusinziira ku batuuze okubadde ne meeya saalo nkauma yasini bateebereza nti abasse omusajja oyo baamulondodde okuva mu bidongo by'akadongo kamu ebyabaddeyo mu kiro ekikeeseza nnaku olwaleero nga balabika baateebereza nti alabika alina ssente kwe kumuteega ne bamukuba nze nnonvumirira ebikolwa eby'ettemu ebisusse mu kiganga zitawunikanso tusaba poliisi yaffe esuumusibwe ate batwongere ne ku baserikale twabike nga tumalawo obutemu obwo mu kiganga zitawunikanso polisi weetuukidde ng'omugenzi akyavaamu omusaayi omungi ekiraga nti abaamusse bamusse ng'obudde bukeeredde ddala era poliisi omulambo gwe egututte eyongere okunoonyereza kulasibyeseffe ey'obujjajja nantasingwa mu balak sebuf jnia ndibukomansimbi mu saza caggwe amyuka omubaka wa gavumenti atuule bwyikwe lydia kalemera yeekokkodde ekibba ttaka ekiri mu kitundu eky'enjeru kyalumiriza nti kyenyigiddwamu n'abamu ku banyini ntebe b'ebyalo saako abasirikale mu polisi lydiya kalemera bw'abadde ng'ayogerako eri abakulembeze mu divisioni ya njeru central agambye nti akavya oku ttaka akasaanikidde ebitundu by'enjeru akoze okunoonyereza n'akizuula nti abamu ku bakulembeze n'abamu ku baserikale mu poliisi bakalimu alabudde bannyini ntebe beebyalo nti ye si wa akubattira ku liiso singa wanaabaawo gw'anaakwatako obulungi nga yenyigidde mbuvu y'okutulugunya abantu acyalengi gye tusinze okusangira ddala mu kitundu kyaffe yamataka obubbi bwamataka obubbi bwamataka bungi naye ate obusinga bupulomotingiddwa ba elcn n lctch pessons abatakikola mbeebaza abakikola bac parsoni buli anaakwatibwa nga yeenyigidde mu muze ogw'okubba ettaka oba okuyambako ababbi b'ettaka tajja kutemerwa ku luiso nfunye okwemulugunya kungi okuva mu bantu era ng'okukugoberera ddala kuleeteddwa ba lc ne ba oc n'abamu abamu abakulembeze naddala nga poliisi nabo oluusi ate abagenda ku sayidi etali ntuufu mu sazabuddu disitulikiti ey'ekalungu etongozza kampeyini ey'okubala abantu okugenda okutandika nga kumi omwezi ogujja ogwokutaano n'okukubiriza bannakalungu obutasimbira nteekateeka eno kkuuli omusasi waffe nsubuga mu zafalu yaabirina enteekateeka eno ey'okubala abantu mu disitulikiti ekalungu bagitongolezza ku ddwalira e viramaliya mu gombolola y'akalungululo akakiiko ka disitulikiti en aka sensasi kommittie akakulirwa ka wakalungu na lumansi losi katandise nakubangula ba supavaiso ab'eggombolola abagenda okubangula ba supavaiso abemiruka ne ba enumireta abagenda okubeera wansi eyo mubyalo nga bba disulk alun basuau an omubaka wa gavumenti atula mu disitulikiti y'e kalungu dkitr pade kayondo asinzidde wano n'agamba nti buli muntu anaabeera mu uganda ekiro ekyanga m9 ekya sensasi nayiti ateekwa okubalibwa bw'atyaladdisoono pade kayondo asabe basupavaiza bano saako abakulembeze ab'enjawulo okukubiriza abatuuze mu disitulikiti y'ekalungu enteekateeka eno ey'okubala abantu baleme okugisimbire kuli tugenda mu sensasi tugenda okubala abantu tusaba mutambuza amaroboozi gano mu bitundu byamwe gyemuva abantu baffe bakiririze bababale okukubala kiiza tibagenda kusaskukugerekera omusolo fe ekigenda kya gavumenti kulaba abantu tulina bameka abalina digurizi bali bameka abakyala bali bameka abayoze emyaka gino ri kituyambuka nti mu myaka bwegititua twetaaga enteekateeka efaanana bweti tusobole okuweereza abantu baffe obuweereza obubajamu mu kaseera ako nga tutegedde tubasaba mutuyambeko mu koremobilizationi abantu baffe bakkirize babalibwe naokuva nga mwende ekiro bweanaabeera mu uganda aba agenda kubalibwa ku lwa cbs lediyo y'obujjajja nsuubugamuzaffaalu ekalungumubuddu mussaza bwe weekula abakulembeze emubende bawagidde okukwatibwa kw'abantu ababba ensimbi z'eddwaliro omusasuwaffe sebuufu baana ba kintu ka abikuwe abamu ku bakulembeze ku mitendera egy'enjawulo mu disitulikiti ey'mubende bali mu ku cyakyancya olw'okukwatibwa kw'abavunayizibwa ku by'obulamu mu disitulikiti eno wamu n'ebyobuzimbi tebagamba nti bano baludde nga baabatamadda olw'obulyako obususe mu disitulikiti eno

nsenga lichadi agasseeko nti asaba akakiiko kano kanywereza eddala abantu bano okuli sendi john bosico wamu ne kamya johni birungi owe eby'obuzimbi nti kubanga bano baludde nga baziikola emirimu mu ngeri yaagadibengalye era nga babeemulugunyi zaako ebbanga ddene naye nga tewali okikolebwa annyonnyodde nti sendi john bosico w'eby'obulwamu ku disitulikiti emubende mbw'aliko n'ensimbi ze yalutanye ezaali zikwata ku bulwadde bwa ebola mu kitundu kino ekyemubendeng'era nazo tezaakola naye ne beemulugunya nga mpaawe kyebadde kimukolebwakotony cort abavudde kampala okuba nti bazze ne baanukula omulanga gwaffe ebbanga lyona tetumaze nga tuyita abantu bajje balabe bajje balabe naye nga bagaanye kakati kye batukoledde olwaleero ne bakwata dho ekyo kya bbeeyi era buwanguzi bwaffe n'olw ekyo twagala kubasaba era bamukwatira eddala alaga essente zaalagawa sebuufu baana ba kintu kironde cbsfm emubende mu sazamawogola poliisi mu disitulikiti ey'e sembabule eriko abasajja babiri bakagwa ensonyi beegombyemu obwala omusasi waffe omulangira jima esse kabiito ka bikuwe abakwatiddwa yetwaha sonko ng'ono weekitagabana akatwebugenge mu ggombolola yo ng'ono kigambibwa nti yalabirizza mama w'omwana ono na saazi aneti n'yekitaawe shafiki mugenyi nga tebali wakabagenze kukola olwo n'asobya ku mwana ono ow'emyaka etaano maama w'omwana olukomye wa waka kwe kulaba nga muwala we ajudde omusayi eraono agenze okwetegereza nga sonko twaha yekwese mu nsonda y'ekiyungu kwe kuba endula omusajja ono n'adduka naye oluvannyuma abantu bakoze omuyigo nebamukwata bamukwata olwo bamukwasa polis omwana n'atwalibwa mu ddwaliro ewa sseŋgaali ebyo nga bikyali awo n'emateete mu kibuga omusajja amakanika wa pikipiki faruku lubega naye polisi emugomby emu obwala oluvanyuma lw'okwekakati ka ku mwana ow'emyaka ena kigambibwa nti ono yalesse mukyala we mu buliri n'agenda mu kisenge ky'omwana ono olwo n'amukozesa yajjaawo omwana ono mu gabi nabboth agambye nti wabaddeo ekoban okwagala okubuzaabuza ensonga eno kyokka poliisi ebiyingiddemu olwo omusajja ono n'akwatibwa n'omwana poliisi essembabule tegeza nti abakwate ngaokunoonyeeza kuwedde bagenda kutwalibwa mu kooti basobole okuvunaanibwancbs okuddayo eggomba patrick serugo atubuulira abatuuze mu byalo byekaku bansiri ekabula soke abassa omuvubuka ow'emyaka 250 agambibwa okuduumira abavubuka ababbi omuvubuka ategeseko limu lyokka erya kkwizera owemyaka birimu etaano ng'ono mutabani w'omutuuze kirenga owekakubansiri mu ggomba yatiddwa nga kigamba okuba nga yabadde adumira ekibinja kyabavubuka enzalwa z'ekitundu ekyo ne batega abatuuze mu makubo ni babakuba emiggo n'okubanyaguula ng'ate ebiseera ebimu nti babadde bazinda ebyalo ni bamenya amayumba abatuuze mu byalo ebyo babadde bayingira nankoko okwebaka okwewonya akabinja k'abavubuka abo ate nga buli omu abadde atya okubaloopa mu mateeka okutta quizera yamaze kugenda mu kirabo ky'omwenge ne munnaomulala ne banyagulula bwe baasanze mu kirabo ekyo ekyakwasizza abatuuze obusungu ne bakwata quizera ne bamooka omuliro n'afa poliisi eyeekano ni mu disi ky eggombe egenze mu kitundu ekyo ekyeka ku bansiri n'eyola abavubuka basukka musanvu abagambibwa okubanga bwebadde bakolagana ne quizera mu kunyagulula ebyalo nga bakwate kuliko omuvubuka lorensi bweno muganda woli gwe base kwizera kuliko budala abuduse eŋŋendo kaweesa senkaaba bigirwa serabidde n'abalala ate abalala okulieekazaako erya geno n'omulala nuulu badduse sente wa erosi eyeekakubansiri si mu ggomba shabani lutalo bbosa agambye nti ekyinyamiza kwe kubanga abaana enzalwa z'ekitundu ate bebeefuulidde abatuuze neyabasuza kutebuuce onoasaba abazadde okukulira abaana mu mpisa anze kyemani lutalo ekakuba nsiri mbatuusaako okubategeeza embeera gye tubadde tulimu ey'obunkenke ebadde etubiriddeko okwekukuma nga tusobole okuba nga wasibiesi nze patrik serugo akamaako owo essaza mu mawulire gaffe agafa mu buganda omwami wa kabaka oweesaazasesekkweba ogasitini kasirye annyonnyola amakulu ag'ekizinga bukasa ekisangibwa mugombola yassaabagabo kyamuswa ekizinga eky'okubiri mu bunene ng'ovudde ku kiri ekisingayobunene ekyabuggala ekizinga ekyo kwe kusibuka kandi kiyite nti obujjajja bwa buganda olw'okuba nti balubaale mu sisi fe yazaala wannema wannema atudde wali ekitinda we wava omulwanji e namige ga baayitanga kibuuka ekyomubazzi eyalwanirira obuganda ate okutuusa ebyama bye byabutolwa omukyala kubanga bagamba yalwaniranga ng'ava mu ggulu eya omukyala omunyolo gwe yafuna ate yayasa ebyama era yagwa lwali embaale mu mawokota kale lwaki nnamba nti nsibuko yaabe kubanga ne bajjajja balonowoza nti kabaka kintu yayita eyo era olukiiko olwasooka ennono eyalukubiriza yali mu uganda wa wannema era bwe baamala okukubiriza olukiiko olwo ye ne yeekomerawo essese mu ssaza kookya oluvannyuma lw'abayisiramu muggule etalaakayi okwegugunga nga basikanga n'ebitogi olw'obutakkaanya ku by'obukulembeze abakulu ku kitebe ky'obusiraamu ekampalamu kadde bayingidde mu ndooliito zino ne basalawo sheeke sulayimaani luyinda ti e disituriki karth omutuufu n'akwasibwa n'ebisumuluzo omusasi waffe esozisekyempirwazi ali laakayi konaaku ol5 lwa sabbiiti ewedde abasiraamu ku muzikiti omukulu ogutwala kyotera ne rakai ekyotera bawonsiganya ebisongovu nga n'abamu baavaayo nga beekubyemu eŋŋumi oluvannyuma lw'obutakkaanyo lwabalukawo nga olwo ekiwayi ekikulembeddwamu agibeeka kasagga ne agi monge muhamadi okutegeeza nga bwe kyali kijje obwesige mu disituriki kaadhi atwala gweta rakai seeka sulaimani luyinda nga kino kye kyajja abasiraamu beeraoluvannyuma lw'abakulu okuva ku uganda muzimusipimu kanso okuwulira ensonga zino baabitaddemu engatto ne bajja okukanyisa abasiraamu nga nobaakulembeddwamu hajji mohammadi ali aluma ng'ono yamyuka saabuwandiisi wa uganda suprimu kouncil ne abubakar were wadanga ng'ono yakulya kakiikak'ebyokulonda n'omwogezi nga yeziwa ashirafu muvawala era ne bajja mu kitundu kino ne baraga okutaputa ssemateeka era gye byakkidde nga bonna bakkiriziganyiza bukuyege ti seeka suleiman luyinda yateekeddwa okuba disitulikiti kadi wa gueterakai ng'era alina okumyukibwa seeka anuwal kaweesi oluvannyuma lwebyonna ebyatuukiddwako shehi suleyiman luyinda asobodde okwogerako ne sibyesi era n'ataputa ebyo byabadde mu lukiiko bo abasiraamu okuva mu matwale mukaaga gakola greta rakai naddala abakulembeze batandise okukuŋŋaanira wano ku muzikiti ekyotera okusobola okumanyira ddala ebyavudde mu lukiiko n'okwongera okutaputibwa obulungi ku nsonga zonna ezikwatagana ku bukulembeze bw'obusiraamu mu ggureta rakai ku lwa cbsfm lediyo ey'obujjajja nze soisi ekimpi lwazi kyotera